Mmwe bbulooka muzikuba mu kkubo wakati mu kibuga mwennyini. Bwe guba si bwe gutyo, kiki ekyasima wano? Ŋŋamba gano agannya agali mu luguudo. Laba bwe gawagamiddemu amazzi. Tunuulira ekibuga bwe gakifaananyizza. Wamma mukulu, gira ove mu kkubo ogende weebake ewaka. Kubanga kye ndabye, ebidduka bijja kutomerera bwereere. Abakulembeze b'ejjinja. Kino kyekibuga kye mwasaba. Zino z'enguudo ze muyina. Mumanyi obulabe obuli wano. Mukimanye nti zisobola okuvaako obubenje. Ffe nno nga Soul TV wano we tuviiriddeyo ne tusaba abakulembeze b'ejjinja mwenna okukwasiza ewamu okulaba ng'enguudo zino ziddaabirizibwa okwewala obulabe obuyinza okuzivaamu naddala abantu bammwe okufiirwa obulamu. Area Awareness ne Basimbe Dan buli Lwakuna mu Munnyo ku ssatu ku Soul TV Omunnyo.